Jatango moya tuse Yewabera wenjaulo Tatango moya tuse Yewabera wenjaulo moya tuse. Yes, hallelujah, hallelujah. Luganda mukama yebazibwe. Nsanyisa balaba ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Amanya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu NKSM. Nebaza mukama nti annonze nate okwogerako eri abatukuvu be. Sirwa maanyi sirwa buyinza naye lw'ekisanguliza mukama. Mwasiibye mutya era mwasize mutya. Buli omu n'akadde ke gy'ali. Obuzaako n'obuwombeefu mukama akumpeera omukisa wali kunyegattako. Omupiira yakatwegattako omusaba n'obuwombeefu. Laba obubaka busanzeko likinga, commentinga, oluvanyuma subscribing. Togenda sigala kyekimu. Kona ku notification bell ofuna obutuuze. Sharingirako yo gwolina mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulungi. Nawe ojja bw'oweereza wamu nange. Bangi abeetaaga essaala zino, bangi abeetaaga ekigambo kino naye nga tewali basobola kijja. So osharingirako yonna gy'oli. Mukama ajja kunkolera obulungi mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulungi. Olunaku olwaleero lwabasingozi wamu n'abafumbo Yesu. Mukama obufumbo abugeraageranya ku kkanisa kitegeeza kiraba nga kya muwendo nnyo. Muganda wange gwanneegattako kati ku olw'omwoyo wa Mukama ayogereko eri emitima gyaffe mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulungi. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo omutukuvu Taata, tukwaniriza Kabiite wange, tukwaniriza omusumba omulungi omufeeta muli kutegeera era tamuli magezi. Jangu omaamira ekifo kino, jangu oyogereko ne basingozi, jangu oyogereko n'abafumbo, jangu oyogereko n'omuntu waffe ow'omunda. Twetaaga gwe Katonda omulamu. Twala obufuzi, twala amatendo. Tera tusaasireko n'ewandirimidde okutuula mu ffe kubanga tuli boonoonyi mu maaso go. Tunaaze n'omusaayi gwo ekigambo kisobole tukola mu bulamu mulinnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yes, hallelujah. Basingozi wamu n'abafumbo, ekigambo kyaffe kigenda kuva mu Isaaya essula ya 62 olunyiriri lw'omukaaga. Luganda bw'ati: ntadde abakuumi ku bbugwewo gwe Yerusaalemi. Hallelujah. Mukama atadde abakuumi ku bbugwewe gwe Yerusaalemi. Awali Yerusaalemi teekawo nti omumbejja wa Yesu, teekawo erinnya eryo. Hallelujah. Gwe Yerusaalemi tebalisirika n'akatono. Emisana n'ekiro. Hallelujah. Tebagenda kusirika nga balabye Mukama akukoledde ekyamagero gwe singo. Abadde asekererwa, abadde ajeregebwa, muwala wa gundi yatafumbirwa, mutabani wa gundi yatawasa. Mukama agambye bagenda. Hallelujah, hallelujah. Ekiro n'emisana bagenda kusula nga batunula. Tebagenda kusirika ku ekyo ekyamagero Mukama kyanakolera. Ne tuyongera n'agamba mwe abajjukiza ba Mukama temukoowa nga. Haleluya. Muganda wange gwabadde asabira obufumbo obutukuvu, gwabadde singo ng'osabira omwami ajje. Mukama atugambye tetukoowa. Gwani abadde akooye? Waliwo oyo abadde akooye? Haleluya, haleluya. Gwani abadde akooye? Abadde ayagala obivaamu, ayagala owanika nze mbikooye Mukama oluddewo, taluddewo. Haleluya. Bonna babadde baseka, bonna babadde bakuduulira, gwe omusajja owuwo taliyo, gwe abadde akujereka. Mukama atugambye agenda abatunuza. Bagenda sula nga batunula nga balaba ebyamagero byo biyiika. Gwe omufumbo gwabadde baduulirwa omusajja gwe wafuna talina bw'ali, omusajja atunula bw'ati. Kyonna kye babadde boogera. Oli mu bufumbo tozaala, oli mu bufumbo otunula bw'oti. Bannange
gwe baduulira olw'okuba muli ku mazzi munywa temulina kyakulya. Mukama agenda boogeza ekiro n'emisana. Tetukoowa kumujjukiza. Singa tokoowa kujjukiza Mukama nti tonnafuna mubeezi, naawe maama naawe taata ali mu bufumbo ng'olina by'obadde oyagala, tokoowa mujjukiza. Mujjukiza obutakoowa. Abaganda bagamba nti addiŋŋana amawolu agajjamu omukkuto. Kati katujjukize Mukama nga basingozi, katujjukize Mukama nga abafumbo nti Mukama ku lw'obufumbo tebugenda kuddamu kumenyeka. Tugenda ba n'essanyu, tugenda ba n'emirembe. Haleluya! Abadde tebafumbirwa bagenda kufumbirwa. Abadde basibibwa obutazaala balizaala. Abadde bakwatibwa ebigere byabwe ne bitatambula kuva mu kifo ne kudda mu kirala bagenda kutambula mu linnya erya Yesu Katonda omulamu. Wuliranga omukoowoola, omulindirire gwe. Tokoowa mujjukiza nga bw'olindirira. Oyinza okukoowa okumujjukiza ate n'okulindirira n'okoowa. N'okita tokoowa. Anaawangula tatuula. Tokoowa mujjukize. Haleluya! Singa owulira ng'oteekateeka emmemme eri Mukama, mukoowoola olwaleero. Gw'omufumbo abadde ayita mu mbeera. Tugenda kati kunoonya fiizi. Tuli mu fiizi ziwuuba abazadde enkya n'eggulo. Weebuuza obufumbo bwange bwo bulimu ki? Omwana wange bw'atuuka okusoma yaabulwa ekifiizi. Omwana wange bw'atuuka okusoma yaabula kino. Mujjukize. Mujjukize mukwano gwange. Olwaleero lwakujjukiza Mukama tetukoowa. Kumulindirira kutuddamu ezo essaala ze tubadde nga tusaba nga tukooye n'okukoowa. Wuliranga singa owuliranga essanyu mu ggwe, omukoowoola ng'olina essanyu okimanyi agenda kuddamu olwaleero. Gw'omufumba abadde alina ebibuuzo, abadde n'ebibuuzo ebiyitirivu, wuliranga okoowoola olwaleero Katonda waffe. Oyo Katonda omunene atawangulwa, oyo Katonda omunene atajjulirwa, asumulula enjegere zonna ze baba baakusiba. Tokoowa muganda wange, manyi bingi by'osabye nga naye olaba Mukama taddamu. Obadde mu courtship ezo ze ziyiika, obadde mu bufumbo naye obwo bwe buyuuga, muli mu kawundo kakubye eddirisa naye nga gwe buli ssaawa owulira ng'obyagala wanika. Omwami we wamusanga naye ne mwatula obulokozi, oyagala mulekawo olw'ensonga entono ne zino. Mujjukize tomulekawo, tosuulawo obufumbo bwo. Mukoowole Mukama agenda kwanukula mu linnya lya Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Nindirira Mukama, tokoowa naawe linda, mulindirire. Nindirira Mukama, tokoowa mulindeko, labanga kereye. Nindirira Mukama, tokoowa naawe linda. Nindirira Mukama, tokoowa mulindeko, wuliro tende waliddwa. Lindirira Mukama, tokoowa mulinde talekulira. Lindirira Mukama, tokoowa mulindeko ng'osobeddwa. Lindirira Mukama, bufumbo busulawo. Tokoowa mulindirire singo bikooye. Lindi Mukama, tokoowa mulindeko nga weebuza ebibuzo. Lindirira Mukama, tokoowa naawe linda. Lindirira Mukama, tokoowa mulindeko. Gw'omwami eyeebuza ebibuuzo, lindirira Mukama, muyite. Tokoowa linda bamulindirira. Lindirira Mukama, tuwangula. Tokoowa mulindeko. Katonda kitaffe, Katonda omwana, Katonda omwoyo mutukuvu, tukukoowoola mu kaseera kano.
mufe tetumanyi kusinza tetumanyi kutendeza tetulina kyetumanyi ekigambo kyo Mukama Taata tetusobola kitegeera wootali tukujja maaso go nga tukwebaza gwe empologoma ya Yuda weebale ekikolo kya Yesu weebale mukwano gw'abangi weebale gwe awulira okusaba weebale gwe awulira okuyaayana kw'abaddu bo weebale ndi we tukuyita owulira mukwano gwange ebibuzo bye tuba tuyina Mukama tukwebaza ku lw'abasingozi Mukama Taata basobodde okuyimirira mu kituli kyabwe tukwebaza ku lw'abafumbo Mukama tukwebaza ku lw'obulamu bw'otuwadde ekirabo ekyokubeera omulamu kirabo ky'amagero tukwebaza ku lw'abakyala n'abaami abali mu bufumbo Mukama tukwebaza Mukama Taata ku lw'abo Mukama Taata abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi abateekateeka obufumbo bwabwe mu maaso nga tubadde tukoye Mukama Taata okukujjukiza Mukama naye tugambye Mukama Taata ogenda kutusesenseko awo bonna abadde batuduulira Mukama ekiro tebagenda kwebaka tebagenda kutunula wabula nga balaba ebyamagero ebiyiika obuyisi weebala omusumba omulungi Taata weebala ekikolo kya Yesu nkwebaza ku lwa buliso kino omugwongattako Katonda wange nkwebaza ku lw'amaka gange Taata nkwebaza ku lw'ezzadde lyange Mukama weebala omusumba omulungi bonna gye bali Mukama Taata obukuumi bw'otaddewo obw'enjawulo nzaani Mukama Taata kabaka w'abakabaka nkwebaza ku lwabo Mukama Taata abayimirira wamu nange Mukama ne tukuweereza kitange obuweereza bwo okusobola okuba nga bukulaakulana weebala omusumba omulungi nkwebaza Mukama Taata ku lw'abo b'embaga Mukama Taata ezigenda okubaawo nkwebaza ku lw'abo abali mu courtship nkwebaza ku lw'ebyo byonna Mukama Taata by'ogenda okukola mu wiiki eno Mukama ku lw'abafumbo ku lw'abasingozi Mukama nzikiriza nti ogenda kubotola Mukama Taata nzikiriza nti ogenda kuddamu okusaba kwaffe nzikiriza nti ogenda wulira kubanga agamba okutuuka okutekukugadde naye Mukama Taata n'obutayinza na kuyinza naye obutali butuukirivu bwaffe bwe bukukwesa Taata mukwano kyova olaba tukomyewo gy'oli nga twekwegayirira Taata ku lw'abasingozi tukwegayirira ku lw'abafumbo Mukama saasira omutukuvu w'abatukuvu bingi bye tubadde tukola ebyobutali bwa Katonda Mukama saasira dadi wange Mukama ku lw'abasingozi saasira olunaku olwaleero koma ku buliso kino Mukama ku lw'obufumbo buyuga mu kaseera kano nga waliwo omwami ayingirira obufumbo bw'omukyala nga waliwo omukyala ayingirira obufumbo Mukama Taata yimirira ku lw'amaka ago Mukama Taata agaagala okusaanawo agaagala okuzikirira Mukama Taata wange tukwetaaga Katonda omulungi Taata ng'olumu bwekibadde kigenda obalesaawo kintu kitono nnyo Mukama ezzadde Mukama Taata olumulibuze Taata otugambye tukujjukizenga obutakoowa Taata wange naffe kyova olaba tuze gy'oli ng'abafumbo Mukama bingi bye tubadde twemulugunyamu ng'abasingozi Mukama bingi bye tubadde twogera ebitali bya bwa Katonda naye olwaleero tukomeko Mukama golola omukono gwo ku lw'oyo singo golola omukono gwo ku lw'oyo omukyala Mukama Taata abadde agenda olekawo omwami we olw'okuba omukyala oba omwami yalokoka Mukama nagamba kansuule w'amaka gange nedda Mukama Taata siwe wagamba watugamba twegumiikirizenga tunategeera tutya nti gw'ogenda omubuulira enjiri Mukama leetawo obumu mukwano gwange ebibadde byagala okusattulukuka Mukama ku lwabo Mukama akaseera kano abatandise okwogera ku divorce Mukama titwawukane nedda sibwe wagamba Mukama nkukoowoola kakati Mukama banaava mu bwasingo banaalaba batya nga ababulimu ate obufumbo bapuluka bavaayo Mukama nabo banaatuulayo nedda mukwano gwange tusaasire olw'okutunula wano okumpi ne tulema okutunula eri emunda Mukama tunasera omusayigo naza ku lwabulise kino omwakoowoola olwaleero naza kabaka w'abakabaka ku lwabo basingozi abali ku kyeyo Mukama yimirira ku lwabwe ku lw'abafumbo abali ku kyeyo Mukama yimirira ku lwabulise kino omwo fuuka ekyokuddamu Mukama we babadde batambula obubi osaasire naza n'omusayigo weebala omusumba omulungi weebale kabaka w'abakabaka wagamba Mukama Taata oyagamba nti ndi mutuukirivu aba alimbye Mukama tetusobola
taata naye ku lw'ekisa kyo Mukama tusaba otutambulize mu butukuvu n'obutuukirivu. Ayi Omwoyo wa Mukama watusuubizibwa n'ogamba taata nti tukukoowolenga gwatusindira Abba Father tuyamba otusindire ku lw'obufumbo obufumbo obusasika basingozi b'ekyaye mukwano Yesu yamba sinda mukwano gwange taata tujja amaaso go tuleete ensonga zaffe ez'amaanyi eri abali mu kootishipu akaseera kano basuulirira biro bya mbaga Mukama mukwano tobaganya Mukama kweyonoonesa baleme otuuka kukkula Mukama sobozesa buli sekinomu Mukama taata ayayaana Mukama taata otukuza obufumbo bwe sobozesa buli sekinomu Mukama ayina ebibuuzo naye nga tabitegeera oli Katonda ayamba dadi wange oli Katonda addamu okusaba Mukama taasa obufumbo bwe bubadde buyuga taasa obufumbo bwe butabadde mu mwana abadde aziika Mukama taata nga bazaala be bafa taata wange ku mulundi guno Mukama taata ezadde lye tuliwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu amaka ge Mukama tugawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu ku mulundi guno taata akoma okufiisa dadi wange nkwegayirira taata wange kulwaba abadde bawanika abagamba nedda fe okuzaala tukuvuddeko Mukama tuziika buziisi nga n'obufumbo bugenda kuzikirira taata yimirira Katonda wange yimirira ku lw'omwami oyo yakoowoola yimirira ku lw'omukyalo oyo Mukama yimirira Katonda wange ofuuka ekyokuddamu kwe taata nyimusa buli mukyala na buli mwami ayina ezadde eriddayo ku ssomero Mukama taata abazadde abafumbo balina abaana naye nga ne kafiizi tekannalabika naye gwe kyakuddamu gwe mukwano gw'abangi Katonda wange teri kikulema abaana baffe muno bagamba gwe ogenda obalabirira kulw'abaana tukowoola Mukama awo tebadde bugabiriza ogabirire Mukama kitange ebibadde biremesa byonna obikwatemu abaana baffe Mukama taata tubayimusa gy'oli essomero gye balaga Mukama taata gw'oba osookayo buli kino Mukama eggwanga lyaffe Mukama tuliwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu eggwanga bwe litaabeemu mukisa gwa bufumbo tetujja abaana bufumbo Mukama eggwanga lyaffe kalibeeremu omukisa mu bufumbo eggwanga lyaffe kalibeere ery'omugaso mu baana baffe tubayimusa nga tubate gy'oli Katonda wange fugira ku buli mwana waali Mukama abenjeera Mukama taata bakomeko ababbi abalimba Mukama taata taasa abaana baffe emize emibi gyonna egibadde gyagala obbalumba emyoyo ebibi gye tulalalangirirako Mukama nti abaana bange bayaaye byonna tubizikiriza tugaana amalusu amabi ku baana baffe tugaana amalusu amabi Mukama taata ti abaana bange be basiru nedda tukigaana mu linnya erya Yesu Kristo abaana baffe Mukama watusuubiza n'ogamba nti amagezi asalawo weebuuse amagezi asabe gwatama Mukama ku abaana baffe tukuyita leetawo omwoyo w'amagezi mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ku lw'obufumbo twaniriza amagezi agategeera Mukama ku lw'abasingozi twaniriza omwoyo w'amagezi omwoyo alumiriza ekibi tuleme otambulira mu kibi tuleme otambulira mu butamanya taata tukutegeere yogera n'emmeeme zaffe taata nga bagenda okukola abakulembere mukwano gwange Yesu wange abali ku mirimu essaawa eno Mukama taata we bagenda owulira obubaka buno Mukama taata bakole mu ripeya Mukama taata abali kuba bagenda okwebaka omwoyo wa Mukama kulembera ekiro eky'olwaleero ne kakifuuka eky'omugaso Mukama ne kobeera ow'amaanyi abagenda yonna gye bagenda otambula engendo zaffe tuziringisiza ku gwe Katonda omulamu abagenda okulinnya ennyonyi tubasookayo gy'oli abagenda muziane munu abagenda mu mbaga Katonda wange fuuka omusaale ku buli kinoomu mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu webala omwoyo wa Mukama osalidde ogulumizibwe era otenderezebwenga emirembe n'emirembe tusabye nga tukkiriza mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe aleluya webale Yesu webale kabaka tugamba tujjanga gy'oli tusabe nga bwe tuti kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bwo bujje byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu otuwa emmere yaffe eya leero sonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonoona totutwala mu kebebwa naye tulokole eri omubi kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe aleluya tatwaniriza obwakabaka twaniriza amaanyi okukkakkanyisa ekintu
singa ozaalemu amaaso gago mulinnya Yesu Kristo abafumbo Mukama Taata ebyetaago byawe biddibwemu mulinnya Yesu Kristo leka obwakabaka bw'ekigambo kyokka bwe kitugambye Mukama leka kitukolemu omulimu mulinnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwaye Katonda nakisa kimu ky'omubiri tutubeere naffe ffenna n'ebyabo Luganda muna nembe ekitagwa haleluya Oluganda mbakulisaayo nnyo okusaba kwaffe okwabasingo wamu n'abafumbo mbagaliza olunaku olungi olw'essanyu olw'emirembe teweerabira ku nneegattako buli lunaku mu ssaawa ze zimu akadde ke kamu mu linnya Yesu Kristo mbaagala nnyo ne Mukama yasinga okubaagala shalom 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 ndawe ebiwonvu kandukuleko ofuge tata wange nkuyita ofuge sebo katukuleko ofuge